tukwaniriza ku program Fairo ku meza n'olwaliro tugguse okutusaako ebikuyamba. Gye buvuddeko twakulaga emboozi ekwata ku baboodabooda, engeri gye batulugunyizibwamu, gye bakubibwa obuyondo, abamu okutomerwa ku makubo ne batafuna ayamba. Kyokka era n'olwaliro tukomyewo tukutuuseeko ebikwata ku baboodabooda bano. Ka tusooke tukuzeeyo emabega tukulisemu ebyo bye twakulaga omulundi ogwayita n'oluvannyuma tweyongereyo. Olwaleero bw'otambula mu Uganda toyinza kwetoloola bitundu eby'enjawulo nga tolabye bavuzi ba boodabooda nga zijjudde buli wamu. Boodabooda gy'egimu ku mirimu egisinze okuwa bannayuganda emirimu. Kumpi buli w'oyita okwetoloola eggwanga lyonna, boodabooda gwafuuka omulimu era abavubuka bangi bakeera ku makya okuyiiya. Wabula gye gwakoma okusikiriza abavubuka, ebizibu eby'enjawulo byatandika okwesomba mu mulimu guno. Nga gye buvuddeko, bakipassaako okubeera emabega w'ettemu ezirituusibwa ku bantu ab'ebitiibwa mu ggwanga. Kyalowoozebwa nti aba boodabooda bayambako nnyo mu kutambuza abamu bamenyi b'amateeka oba olyawo nabo bennyini okwenyigira mu bikolwa eby'ettemu. Yusuf Kyosiga olutala lulojja era mu njogere ennyangu oyinza okumuyita kaawonawo. Oluvannyuma lw'okusimatuka omutemu gwe yasisinkana e Busega ng'amutwala Bulenga nga bw'atunnyonnyola ebyaliwo ng'akubwa ennyondo ku mutwe. Nze nagwa mu batemu abo era bwe nawulidde nga amawulire nga ndaba balina abatemu be bakutte ne nneeyongera okwebaza nnyo, sebaza poliisi kuba ndi munyivu ku poliisi, wabula neebaza nnyo omuntu yaleeta ekirowoozo kya kamera zikalimagezi ezo zaakola kyezaasobola okukola ne ziba nga zireeta bujulizi bwonna enkwata gye bakwata munnange okulaba nga bamutuusa ku ekyo kye bamutuusobola okumutuusaako. Nze nange enzija bwetyo gye bajjamu, naye mu nzija gye bajjamu oli yajja n'akaana kato kaali ka myaka esatu kati namusange Busega wali ku Busega ku sheru. Nangamba muganda ntwalaako e Bulenga sawa zaali mukaaga nemuteeka ku piki nemutwala e Bulenga nitugenda nga nnyumiza emboozi ngira musajja munne nanga waayi omukazi yansuulidde akaana. Bwe tugenda nga anyumiza omukazi yansuulidde akaana nempula nga mutima gwange gukwatibwako nemubuuza toyinaayo maama wo, nangamba ninayo maama nemugamba maama ajja kukuza akaana ako abakazi bwe batyo. Olwamala omutuusa ku kikomera bw'ati najja n'asitwako akaana bulungi nnyo akaana ak'emyaka esatu n'akawummuza ku kikomera. Nze ndi mumativu ndina musajja munaye gwe nasaasidde okugamba nti nno bamusuulidde akaana. Ndi ku pikisi ebirowoozo byonna biri ku pikisi na buzibu na muntu wange naye abakya olwatuuzaawo akaana bw'ati wansi okukomawo ng'okumpa akasimo kange nawulira musajja kunkwata mu bulago nkuta amayembe ku piki nankwata obulago. Olwankwata obulago ne bajja babiri ne bava wali misinde ne bajja nga bantuukiramu okunkuba ennyondo zino nga bwe muziraba emikono gyonna ne bagimenya. Okufaananako ne Yusufu eyakubwa ennyondo, Nyakantu Dennis bw'akunyumiza embeera yeeyitamu eyungula ezziga. Nga bw'eri enkola y'abatemu bano, omusaabaze yamujja ku Lubaga Loodi ne batuukawo yali alaga ekyaddirira kwali kumwefuulira. Yeekanga omulundi gumu ng'awulira ekintu ekimutema ku mutwe okuddamu okwetegereza ng'ali mu ddwaliro. Nze nali ku Lubaga Loodi awo kuba nkolera ku Citizen Namirembe Loodi zaali saawa satu gwa kiro omusajja najja nanga ntwalako ku Red Cross. Bwatuuka ku Red Cross angamba yitawo katono odde ngawo mu maaso nempitawo nenyimirira nakwata silingi 16 mpa kumbe yaayina ejambi agitadde awo mba nkyuka wendi nagenda okuwulira omuntu gumu ekintemye saddangu nagenda okuddengula ndi ku kitanda. Nenzira ku kitanda abasawo ne batungawo nga bwemulabawo nga bamanyi batunze mulambo ne batungiramu omusenyi ngenda okuddengula bambuuza wa kiki ekyatuuseewo nga nange mbabuuza kiki ekyatuuseewo simanyi nabo ne bangaffe tulabe bakuleeta buleesi. Boodabooda yo tufunye obuzibu nti poliisi ya Uganda ze kulwanga endabira ddala nti
eyinzo okubera na mabega wababbi kubasenga teri mabega wababbi ku Red Cross na wano mu kibuga Kampala patros yeyanzijawo ababoda boda banange bebanyamba ne bantwala sara bakwayade mu polisi n'omwambuuza nti kiki ekituuseewo nesenga okwata omubbi kati n'oba omukwatira wano tekitwala dakiika abiri nga tezitenatuuka nsonga kyeri wakati awo era ndi munyiivu nnyo ku polisi era nneebaza ne kino ekyazzewo ekibiina ekya akuna mukyezo kiyimirire ddala mu maanyi agasobodde okuyimira nga kigenda nti kiyiseewo kigenze mu ofiisi ez'enjawulo esobola okutuyamba ye polisi teyina kyesobodde kutuyamba abatemu abavuzi ba pikipiki balina ebitundu gye basinga okwettanira omuvuzi wa bodaboda yenna ng'ali eyo by'alina okwewala naddala mu biseera eby'ekiro mu bitundu bino mwe muliro wa Kololo, Bukasa, Kiwatule n'ebitundu ebirala nga bwe babinyonnyola. Summit View kumpi n'amagye wennyini nnyini baba kwambusa ne bakutuusa eri ne bakuba naye abesaide eyo bo bamundu bw'otuukayo bw'oti n'akugamba nti sente mmeka n'omugamba nti 15 takaayanya wawula akwatayo obukwasi ng'agenda kuwa sente n'akuba essasi bw'oba ng'oyambiddwa basobola kugamba bugambi nti kati kola ki tambulamu nga buli kimu kyono kitulekedde era nkubiriza abavubuka ababoodabooda mwenawe muli abawala mubaveeko mubatunuulire nga ba enemy kubanga kati bafuuka ababbi be bakozesa muwala agenda nabaleeta obuwala obulungi nnyo bw'olaba mwanjeno awo kaleeta nga katemye speya konanga kambadde obuntu nga kanyirira nga kajja kakugamba booda nyamba kojangwa spiidi kubanga nfunye obuzibu nnyina omulwadde wengenda okulaba kati yakutega ebinusu n'akwata ebinusu by'emitwalo 5 10 n'abiteeka mu kaveera nimugenda nga papisa spiidi ate nga ataddewo n'okulamuza nnyo kati bwe mutuuka eri nga munaatera kutuuka awali abantu be kubanga yakwata akasimu akulaga tayogera ate akulaga atadde obuntu mu matu tagenda kwogera naawe kati olutuuka wali ng'anyega ki agenda asindika ka WhatsApp tutuuse wano nkireeta kituuse wano kati olumala okutuuka wali nga manya abantu be webali ayuza akaveera ebinusu biri byona nagamba nange nfunye ekizibu kati omuwala nga bw'olaba wano nfunye ekizibu banaye mbadde ngenda kuleeta omulwadde kyokka sente ze mbadde ngenda muleetesamu zikozeeki ziyiise kati awo amangu ago agamba tugende ntwale omulwadde nve ku sente sigenda kuyoola binusu kati byagudde edda na mufuufu ngenda kubinoonya tugende ng'akujjanga wano akuteeka wali ku RDC nga womuteeka kati olumala omuteeka awo oba okomawo omutima gugamba kubanga akugamba zabadde 5 kati gw'olunaku lulamba obadde ovuga piki tofunye yadde n'ekikumi oba oyinamu emitwalo egyo tugende kubanja oba boda boda banje kubanja olutuuka wali ogamba kansooke mbyeronderewo olugendo okola bw'oti ng'abakuba pulezidenti Museveni bw'oba owulira omulanga ogwa ababoodabooda abafa wakati bulunaku tufiirwa abaana wano mu Kampala wokka wakati w'abataano n'ekkumi abakubwa ennyondo aba akisidenti botobala ffe twagenda okunoonyereza nga boodabooda tiimu akuna mukyezo ne tugamba nti ettemu litandikira ddala nga wakafuna pikipiki pikipiki ajukuwa y'omuntu asookerwako ku ttemu eryo naye tusaba ensonga zaffe amagye gaveeyo gayingire mu nsonga zino ddala Director General nga bwe wakwatagana ne General Tumukunde ne mukola ensonga zino olulimbi terunaba kugwa tubasaba olutalo lugende maaso naffe tujja bayambako ababooda bennyini bandyekozeemu mulimu ne baba ne bambega baabwe okitedde obanga omusaabaze gwe weekengedde mutula otula ofuna munno n'akuwerekerako embeera weeti eyinza okuyambako abantu obutakuba obuyondo n'ekirala ababooda muleme kupapa nnyo na kufuna ssente kuba kati waliwo abamu nze ndowooza mulimu abamu abavuga booda nga babbiŋŋana bokka na bokka tuyiye sisitiimu eyinza okuba nga boodabooda zivuga tetwongerayo musaabaze ng'omusaabaze waba avudde wano tumukomya mu tawuni eyo
nga tasobola kuyiyaya kuganti nyongera ko mu kitundu ekirala nga toba na mululu bugamba nti anti kubanga ababbi balina omuzeo kugamba ndadde sigenda awo nyongerayo kuwa mu maaso etuba nti bw'oba otesezza n'omuntu olina okakasa n'omugamba nti awo weŋŋenda okwenkukomya takwongera ssente kuba ekiddako ye aba akimanyi baababbi balina enkola eyo asobola okuga nti ŋŋendanga mu kitundu kiri n'amala n'akuga nti nyongerako wali nyongerako mu maaso enkola eyo basobola okugikozesa ne basobola okugyako pipiki ne bagitwala naye ng'abakozi b'omulimu guno tusaanidde tubeemu bambega tusobole okukuuma omulimu gwaffe gubeere omuyonjo olwaleero wano tetugenda kusukkawo tukwebaza okugoberera okuva gye twatandikira wiiki ewedde wabula bannaffe kano kalowoozo naddala eri bannaffe abali mu mulimu gw'okuvuga boodabooda kyandibadde kirungi okukakkalabya emirimu gyo obudde obw'emisana okwewala ebizibu ebijjudde mu mulimu guno naddala mu budde obw'ekiro naye bwe weesanga nga tekyewalika ng'oteekwa okuvuga obudde obw'ekiro era beera mwegendereza nnyo nga weekenneenya abantu b'otwala awamu n'okubeera omwegendereza ku bukodyo bwe tuzze tulambika abazigu we bakozesa katukutwale mu kuwummulamu katono ate tukomewo tweyongereyo.